Okay, amanya gange bamta Robert Sande abasinga bamanyi Tata Sam ngatuze waneno okulonchinga association Uganda Local Comedians Association Uganda tugezaako okutuukirira aba comedians obaba nabitone okuvira dala wansi aba wansi okutuuka waggulu bantu bangi ababadde balekeddwa wansi ba comedians nga balinga abataliiwo buli omu yeefaako yekka alwana bulwanyi osanga comedian sebanga nga talina na namba ya ssimu ya munne talina ngeri gyamuyambako alwana yekka alina ideas ezizimba n'ebintu ebyokwerandiza byokuwekka wekka bimenya abantu abo abamu okuyambibwa buli omu mu kategore ye olaba kapere n'olaba full stop n'olaba tubeere nga tuli wamu ng'abantu abalala abayimbi balina ebibiina byabwe ebibagatta ba comedians tubadde wetuli waliwa ekibiina ekibadde kigatta ba comedians abamu kangamba abamu kubanga atabamu badde tebamanyi wawe bali ne ofisi yabo abamu tebamanyi nakumayanti weri sina kadi ya comedy ebbanga lyonna yes. Sina kadi ya association gyennina so, naye nga tabo batugamba gye bali yeah. Kati ogezaako okukwatagana tubeere wamu tukolere wamu tubeere baluganda tuyambagane tuwabulaŋŋane n'okutereeza comedy weewaawo yeah. Amanya Nachito Lydia, manyiddwa nga Mama Sam, atuzza wano ku launchinga ekibiina ekya Luganda Local Comedians Association. Ffenna ba comedian bwe tugenda okuŋŋaanira okulaba ebizibu byaffe, okulaba bwe tutumbula comedy, bwe tumuteeka ku mutindo, okugonjola ebizibu byaffe, okuyamba bannaffe, okuyambagana mu ngeri ez'enjawulo, okumanya ekigenda mu maaso n'ekyokukola n'okwewa bulamu. Ekibiina ndi sekuritale. Yes, amanya gange nze Mr. Kapere Rufotose mmere ekuza emisege olwaleero ekitwese wano ku Fox School tuzze kulonchinga ekibiina kyaffe ekya president waffe Senga Sebanga nga Senga Sebanga alina byatandise okukwasaganya tandise okukwata ku bannaffe ba comedians naffe kennyininyini kyolaba byetwese okutya wano kubanga atukwasaganya nze nkolanga omuntu akulira eyatwale gimu kugamba akulira ebyobulambuzi mu zoo aya nze ndi muntu bwatwale gimu ntegeera esewo ekintu ekyogenda kikwasaganya kubanga twetagisaamu sente nyingi nnyo ebisolo ng'ebyo byetaaga okulya byetaaga ebintu bingi byetaaga obikolera nga nawo bimanyi ng'ebisolo bino birina okujjanjabibwa kubana byo bifuna endwadde nyingi birina okubeerawo nga nabyo birina obulamu ngaffe abantu osegeera waliyo ebisolo kati ng'ebizike engo emisota ng'ebyo ebyo webityo webityo naye ngawo jasi bakimpadde si lwa ndabika yange jasi bakikoze ngawo bimanyi awo yesoulungi amanya Kawuki Robert abasinga gwe bamanyi nga Senga Sebanga nga ndi wano nga pulezidenti w'abakomediyani bonna mu Uganda olw'ensonga nti omulamwa bakomediyani tetubadde na bukulembeze tetubadde na woofiisi tetubadde na mbeera oba kikiyita okugayidingibwa so y'ensonga lwaki twavuddeyo tufune obukulembeze obwawamu sirinzekka tujjudde nnyina kabineti namba era muganda wange wuuno Sande Robert abasinga gwe bamanyi nga Tata Sam naye waali ye vice president wange sekuritale wuuno Mama Sam waali Kapere mumulabye akulira ebyobulambuzi naye ng'omulamwa gwaffe twagala kukyusa komedi twagala kutereeza komedi komedi abadde ayonoonese nga abantu batuyisaamu amaaso bannaffe abamu nga Tata Sam azannya bulungi n'atawemula ate muganda affe omu n'ava eri n'awemula kati ng'omanyi nti omuli w'emmamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna kati twagala komediyani oyambale bulungi komediyani olina okuba tufune ne sente ezitegeerekeka naffe tuve mu tusondera tubeere wamu mukimanya agali awamu ge galuma ennyama komediyani nga bw'alwala tugenda ne tumulambula emulago komediyani bw'abanga yeetaaga ategese ekivulu nga tulina ensawo yaffe eya sako nga tusobola okukwatamu ne tumuwa sente ezo n'ategeka ekivulu kye nga tatuddizaamu n'amagoba
bingi nyo twagala kunganya ba comedian mu bitundu ekuva mitundu ebyenja ulo Mbalala Masaka Kabale Mbale Luwero Gulu je bali ba comedian abazanyo obulungi so wetugenda yo be bakola zi drive ngaba MC be tusanga bazanye sawa nambe sawa piri ngato tunaba kujanga ba star abavudde Kampala so twagala banabo tubakwate tuba branding ebulungi nabo babe bakabi fena tweyagalire mu kintu kyaffe tuleme kweyagaliza nga bannaffe abalala kati waliwo munaffe omu balamu yamututte ow'omukulembeze kati oyo tetumanyi yagenze ngaani nga ye oba kutusakira so ffe twagala saagala tala Samu ogende weka mama Samu ogende weka omukulembeze waba atuyise tugende nga ttiimu nga famire nga asosiyesoni solopanti fenafena tweyagalira mu kintu kyaffe so sijja kwogera bingi ebisigadde tugenda pisa mu bikolwa tubeere abakozi tukyuse obulamu mbaagala nnyo senga Ssebbanga abawagizi bapa batuwagira nga bakomedian ebbanga lyonna mwebale kutwagala era tusaba musigale nga mutwagala tetuli mu byabufuzi ffe tuli nnyuto owa pipopo wa janga tumuli sivinga owa movement owa DP owa UPC owa jema so baganda ffe tuli ba artisti tusavinga buli munnayuganda n'ensi z'ebweru temututeeka mu byabufuzi abo abatuyambako basaponsa baffe nga twetaaga obuyambi nga bw'otegeka ekivulo ba konsati nti Lutala ali Lugogo ambiaswalagi n'emusapootinga MTN n'emusapootinga so naffe bwe tuli tugenda na buli muntu yenna avuddeyo okulaba ng'atuyamba twetaaga sapooti kubanga tubadde baavu twagala tweggye mu bwavu omukama abampeera omukisa nze ndi kumulama kukyusa bulamu bw'abakomediyani tetugoba muntu yenna abayagala joining ffe ekibiina kyaffe tugambye twetaaga sapooti oba saponsa naye ffe twetaaga tukulaakulanye nga famire nga asosiyesoni ge mazima tobala tuli wano ffenna kapere twandi musosodde twala tetulina kyetumwetaaza ne twagala ne kapere abeere waakabi full stop abeere waakabi MP w'ababi mbalatadde n'abasajja abamu be mbadde mu ludda okulaba nga ba fish jajjaloni maama kinene tuli bangi ffe twagala vva mu mbeera embi bannaffe baatulekerera naffe katwerwaneko bagamba bwana bwa musota bwejja bwokka mu binnya embeera gye tulimu kugezaako kulwanirira muntu yenna yenna alina ekitone bwe tugamba nti simanya tubala sente kati kankuwa example mu myaka comedy tatandise mwaka guno olwaleero oli ayinza kugamba babala sente wa pulezidenti kale ne wabeera pulezidenti naye pulezidenti ujja kukyalo naera aveewo oba unaladdewo comedy oba talent tegenda kuvaawo fena kati waliwo nga tekikyasobola tuvaamu oba twagala oba tetwagala we are all time comedians ebyo ebyobufuzi oba sente oba biki biki tewali muntu atayagala sente ne wobeera gwe nga bakuyise oba wali nazifuna oba ono nagakwata zino ye gol fena twagala kukola naye ekisinga okuba ekikulu kye tukulembeza is the talent kati ate kapere tumwagazaki agenda tenye tuwa sente tukuŋŋanyisa abo abantu tugenda nakutambula nga bwagambye mu bitundu ebyenjawulo tujjeyo abannabitone abo ab'enjawulo tulabe we tuyambagana abamu baagala okukolako ne Sheikh Kampala alabe we bibeera ne talina busobozi tamanyi na labonita weeri naye abantu abo muyambagana tugenda mu bifo byabwe nga tututteyo concerts n'olabayo serebu waakabi okitegeera ye twagenda embalala ne tusanga comedian ka China nga waakabi naye nga tewali amumanyi ate bwajjene Kampala bayinza n'omukuba naye twetaaga tubeere bumu nga tulina bondi wawema nti sheyaga twagala sente kola omuntu weewola mu banno anaategeera nti enkuba bw'etonnya bigaana n'omanya nti katubiganye kale tegekwewala lotuweki sente manerende ebyo tabimanyi omusaba emitwalo 9 nagamba sooka mpa obukadde 3 ate omumanyuma nkuwa 9 bwekigaana n'atwala ebibyo abantu basigadde mu bbanbacomedians bali mu mabanja bali mu buzibuoloti bazitwalako tutuuka okufa nga tewali atuyamba teni olina abantu bo olina sente yaziryanga buli looni ziringa looni ebyo byonna byonna bye tugezaako okukola tesirwa kubanga tuli bagagga nnyo sirwa kubanga tulina obusobozi ne tukkiriza tyagali ewamu egalo enyama buli omu ayina kyasinga ku banne
Buli omu alina idea gy'asinga. Kati nze nzannya ekyokulabirako. Nzannya stand up comedy. Tata Sam azannya sketch. Aha. Mweyo embeera. Wandi wadoga sebanga yageza ki Tata Sam. Naba tunabeera awamu ne tunaba tukoze kivulu. Kijja nnyumira omulabi. Alabe ku sebanga yeyogezeeka ku stage. Alabe ku Tata Sam ne Mama Sam ne Sam. So kijja kunyuma. Tukole omulimu omulungi ng'abayimbi bwe bakola. Abayimbi bakikola. Mwemulaba baliko obuzibu. So nafe kyetwagala tubere bavunaanyizibwa nafe batuli ku organizing mulaba abagala bategeka awaadi ba awaadi zetufuna abamu banga tebafiiriddwa kuna tufuna awaadi ez'enjawulo tufuna abazannya sketch baleme mugatta na mariachi lwaki ogerageranya Tata Sam ne mariachi mariachi azannya birala nona azannya birala kyokka bonna baamaanyi ate n'olumunga n'abamu tebali nominated ng'olwaleero omuntu gwe banominati nze oyinza obba n'erinnyo lirabye bulabi okitegeera gwandaba ku TV ng'ogaato oyo yalinenga n'alya n'awaadi naye ng'olwaleero newe kuba kutambula ku ground w'otambula ne kapere oli alidde awaadi tomusobola kapere okitegeera kati ebintu ebyo byonna byonna lwaki bamu balekebwa emabega lwaki abalala balekebwa emabega kyensonga tulese okubeera obumu ate nga tusaba Get you out.